Ya banake amuta. Haya mama nze nfudde nedda kangende ku gate. Mama no pa mu maaso pa nedda kola bot mama nedda nawe wegaganule muwe amuluma amuluma mama. Banange nedda kyetaaga polosi polo polo gaina chiche entabweva kuti Linda Prosi ngolo vita okulwana ogwo gwonna omukyala bamukwira ki wewawa nuwewewooli musajja message nze ku message ntama nze nkaawa ngenda kujja muwage funa kyomuwaga omukazi aleme kubanga bamuku amuta amuta ajati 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 salamu aleikum ajati jankulabe mama omukazi bamutta bambi nedda bannange kyetaaga chairman mama aha luma luma bannange ate n'omusajja abeere nno nti muwaavu muwaavu bwaba leka mama kati kansala Omaze emirimu gyo? Nsigedde okulonda bijjanjalo byankya naye bannange bannange kiri ku nnyumba za wano nze banne wandeeta mu firimu ajati bannange tomanyi kiri mu kisakate mukama Katonda bakube mukazi aga ayika musaayi Okimyeyo ki? Sikimyeyo kimbadde awo obadde tonnengera mbadde awo naye kibadde kisaana ne ŋŋenda ajati mbadde nkusaba bambi kaŋŋendeyo mbataaseeko oli omukazi yeetaaga kuwaga sikulimba Yeetaaga kukola ki? Kuwaga Kati tomanyi bw'omuwaga naye afuna amaanyi yeegaganula aluma omusajja nga lugenda mu maaso luleme kuggwera awo nga Tebeesigwa emirimu gy'obadde okola ogimaze? Mbadde nkyalina okulonda ebijjanjalo byenkya Naye ate byeŋŋendako abaawo bamanyi oyo omukyala Naalongo Naalongo omulamu ayinza omukkatira emiggo eminene bwe gityo amuyefe nze Naalongo mwagazayo naye bo bamanyi ab'omwo mu kyagati mbamanyiiko ki? Yityo bamanyi nze bannaye ajja tikaŋŋendeyo obwange tebeesigwa njagala yegamba amateeka gange wano nga manyi gakola tetugenda mu mayumba g'abantu era ono korona yabireese bannaye nze simanyi mpulira nga nfa njagala kwongera kumala ki bakomyewa bakomye ku ki basinzidde Naalongo w'omu abonyebonye buuza kiki ekimukubya Prosi yagamba kiki ekimukubya Prosi Prosi weewaawo anti omukulu omwana waawo tomumanyi ye Prosi kakati buuza nti kiki Naalongo yakutte Ssaalongo nga ku ssimu ye kuliko message onzije ne ku byenkola tukola ki ebyabanneejangu aja tugende wange nze ndeka munnange nze nakuzibwa bulungi nze sirengeza benkwatako sikwakati awo gwe wakuzibwa obubi nze afaayo nze nnyina okuba nga nakuzibwa ofaayo mu byebitakwa balina mu kikomera kyabwe kubataasa omukyala muwage w'omusajja mukkakkanye olabe nti ekintu kiggwa ono awaayo ekikonde kimu olutalo ne luggwera lwaki owaga sayizi emu endala n'otogiwaga kisaagala bakkatire omu kiki nno ekibakubya si message nze banne ekyova olaba amasimu mu maka kati enjere kanaliira enkyenjere amasimu Naalongo yagikutte so si nti Ssaalongo akuteya Naalongo kyekimukubya no Ssaalongo bamukutte yali mu nsobi kati ayagala Naalongo yetonde Naalongo mbwe omanyi alina akabina tola nti olina akabina takumanyi abigwega ba kati abigudde naga ombigula sibalabanga nako tobalabangako zonna ennyumba nazizingako nedda tokiŋŋamba mbamanyi owawamanga wali vakuona azimba kino ekisakati naye wali wansi musirikale buuza nti akola ki naseka katenfe bw'atuuka ewaka abaana be oyo musirikale w'omu era bamuyita musirikale musajja muwanvu akoma kuli atambula n'omuggo guno gumpa enkoni abaana be olutuuka kyapa mugu abakozesa paleedi ewaka tebeesigwa ne bakyuka kwisha ne bakola bati fukamira ku ttaka ne balyoka bambuuza ne balyoka bambuuza n'omukyala waabwe nga basimbye oluse ne wendi mba nkimye ebintu byemera naba ate ng'oli ebigambo obirya aja ati tebeesigwa bano bakulemye eno ogiraba bakuba binyeebwa bonu bonu waneiba eno ennyumba efaanana eyo bakuba binyeebwa naye kati olwasandi bale kati naye andooza bwe bali babikuba bulijjo ekyuma kyombuuza kyuma kyaki bakuba binyeebwa ekidiridde eyo eyo olaba ng'ennene si nnene munda bako naye kati bo baali bafaaki kati kyebaddira olubalaza lwe lugazi naye bw'otuuka munda muzimba ya kisiru kyokka omukyala munene tajja namu obusenge buti Butidera akasenge wagana mbisenge byabo. Banyumiza. Omuwala wamu yanyumiza. Obusenge akasenge ka gondi ka omukyala n'omwami. Bwe kati. Kyokka ennyumba olaba bwangu. Nze nyinza okumalira waggulu obwongo bwonna kusereka. Nesifa ku bisenge embigaziye. Ndaba oyo. Naye Teebe obwongo bwange mbuteeke mu baani. Mbuteeke mu bazimbi, mbuteeke ku ajja kinyumiza gwe. Eno ennyumba ogiraba etunuddemu eno. Eyo enzimba nkyamu. Ye. Nze kati omulyango ate siguteeka, sigutunuza eno. Gwani? Nze okuba pulaani. Tebeesigwa. Olina wadde ssente zitandika omusingi. Si bwe ŋŋamba. Oba ezigula poloti. Naye si bwe nabo baafuna nfune. Lwaki ozifuna? Lwaki okuba pulaani mu baleke bo gye baagala? Kati nze omulyango ngutunuza ate mmanga. Ew'omusirikale owambawutani. Kama mugu! Mugu! Genda, genda gwo, genda gwo ofumbe ebijanjaalo. Mugu! Kola kino! Nalongo wa wano wansi. Okimanyi nti olinaanye ba Nalongo? Nalongo wa wano wansi. Abalongo ababiri be yasembayo okuzaala siba mu maka. Siba mu maka. Jeni yalumba. Njagala nkubuulire. Okola ddi emirimu? Ngikola. Njagala nkubuulire nti ekyali omwo. Babimanyira wa? Ku kumanyagana. Obulira tebuvaayo. Tonsabula mpizo ndeka. Obulira tebwavaayo. Saagala olowooze nti Abaganda be bagamba muno bateeka obulira mu bibombi bwekyamu. Bituufu. Obulira bw'abaana tebwavaayo. Nalongo si ewa mumyufu. Mumyufu. Oli ekibigala bikanywa kino. Oba akirira ku mugaati. Bannange omwana muwala yamyuka. Nga alina bw'abizza, alina bw'abikola atya? Osanze nina bye mmaliriza. Kati mbakunnyonnyodde. Olinaanye ab'ekyuma ky'ebinyeebwa. Ono Nalongo bali bazimba bubi. Oli kayumba katini ate ng'omukyala wamu omunene bali basirikale be bakwetoolodde. Byebiri. Ate bano abeene emmanju. Abemanyi nabo bamanyi. Musudani omusajja Musudani. Nagezaako mulingiza yayaya tosobola. Tosobola ate omulingiza otya nga gwe oli mumpi yakoma kuli alangaatira. Naye mwana atunze ekyo ekintu kye babogerako njagala okyetegereza. Okyetegereza. Ekiraga nti omudinka omudinka. Owange. Bayinza okuba boogera bwogezi Beganda. Kati bw'obeera nga tomutegedde ofa. Sifa naye Tebeesigwa olina olugambo. Okuvumbula nakyo kikulu. Okitegera. Omulala wasa omumanyi. Tebeesigwa mpumuza. Wasa boda tomumanyi. Wasa gwe tutuma gw'otuma wano bulijjo. Oyo wasa. Yaŋŋamba nti ate ye neighbor we. Ekizibu kye balina era bongenda banoonyeza ddagala. Iye. Banoonya mwana mulenzi. Okimanyi nti omukozi yagenda okwezza amaka. Nti omukozi bamukabedde ng'alina abaana abali. Omukyala w'awaka talina mu mwana mulenzi. Ŋŋenda kubanoonyeza ddagala. Obanoonyeza ddagala oli musawo. Siri musawo naye ndimanyi. Eby'omwana omulenzi. Omanye ne bano omanye n'ab'emitala. Oso yalumpa naye ne mugamba oyo nja bataasa. Waliwo n'abaagala okusiba omusango. Okimanyi nti nno omwana omulenzi kiva ku musajja tekiva ku mukazi. Kiva ku musajja. Kati ojja wa musajja. Eki? Eddagala. Bazaale ku mwana bafune ku ssanyu ly'awaka. Bafune omwana omusika. Omanyi ki ekiwulikika ng'ate omukozi yakutwalako amaka. Ng'omukozi atwala amaka gaali. Omukozi ye. Ng'atwala amaka gaali. Omanyi omukozi wabwe afaanana? Va ku bakozi ab'ekyafanjagaza. Oyo omwana yayawula. Mweru mulanga ati baleka bamujja Rwanda. Ayinza okuba nga si Muganda. Namula ajja ati ngamba. Ngwange ndeka. Kulimba si Muganda. Gw'okusanga omukozi ng'anyirira bw'atyo abeera yabeera wa? Si wa kuno. Maama bali abaana banywa amata. Baana banywa amazzi. N'omukozi wamulaba. Omukozi waabwe. Yabanyomeza. Naye nja bafuunira eddagala era ojja kuntaamu lumu ngende ndabike nga nkola ki. Mu bino ebintu nga biwadde bino ebya kalanti. Ndabike nga mbanoonyeza eddagala. Nabo tubagonjoole. Weewummuze kugenda okola emirimu. Kyewabula kituufu ka ngende nkola emirimu. Bannange nze sibanze. Oyo omukazi amukuba n'amutta. Abasajja olowooza mbu ab'ennaku zino basobola emirimu. Nti basobola okulwana ennyo n'alwana n'amalako. Omubayo kimu n'afuula. Genda akinyumya. Omukazi yankuba, omukazi yankuba nze akubira tonkuba ebyo. Aja tugendeyo tulabike nga tuga. Aja tujje tugendeyo tulabike nga tubuka. Aja ti. Kiki? Tugende tulabe oba Tulabani. Aja ate wano wontuma amata. Omukyala wa dayali. Tebeesigwa. Nagenda emmanju kyanzigwako. Njagala nkubuulire nti oba naye ndowooza kituufu pulezidenti kye yagamba buli muntu asigale mu maka ge. Sikulimba obujama buli wali yajja ti bw'olirabawo emmanju oli omukazi toliddayo kuntumayo toliddamu kuŋŋamba nti oba kiki nti oba mukazi mukyafu. Weba waatira webooleza ebintu wewali amanda n'olyoka olaba ebiteevu omanyi ebizzi bikulukuta wa bikulukuta wa mbuuza olina gw'otomanyi ku kitundu kuno kuno. Ndi muntu w'abantu ekyaja tinnakikubuulira njagala okimanyi okitegedde omukonaye ate babakozi bo bagumbulira oba boda bajja ne bebatwalako zuu okubaza kiro zuu okubaza kiro lulimi ebyemu tebinnaba kutandika kati ababoda okutwala abakozi nawe bakutwala. Ni mukozi. Sio. Nze Hajati wankyusa ekyange wangamba ndeme kweyita mukozi ate kukola ki? Bannaye abantu bakuno nze bansobera. Hajati olaba wano ogambye wa Nalongo. Hajati Nalongo ono babalwana baveeko naye eri ennyumba esemba eri omwami wawali n'emmotoka. Wabula wantuma gwe weewummuzaako ddi? Okwewummuzaako omuntu n'awummula n'obeerako mu bintu byebirala nga mpumula. Ate amawulire gonna gakuŋŋaanya ddi? Tomanyize mundeka wano wano nze kyalo kyange. Kati gundi omusajja nantwalako omusajja alina emmotoka esisira busisizi yantwalako okugenda olwesiisira yeekola etya? Etula bwetitebwama ku ttaka nega tomanyi obasaze yakutwalako tomanyi abasaze juzi lwantu bogenda okula egundi ebijanjalo ebibi tebe nkutwaleko batali atamanyi tebe nkutwaleko tebe nentula ntula mabega negatuula mu maaso natanyinako mutawaana tebe n'otula mu maaso nentula mu maaso nensowola nenzijayo ndeka tebesi nensowola nengujjayo. Bannange omusajja muntu mulamu omukakamu ataliko kugamba nti oyo omukozi waawo akunyumiza okuva wakujje paka wanaakuteeka. Nangamba nibonaba oyagala okutwalangako nja kutwalangako olowooza nti emirundi egisinga nkyatambula wa antwalako wanti Hajati ndeka nkulese genda okole ate ngenda era nze ngenda kukola mirimu anti yimuka ngenda kuyimuka ngenda binzijukiza abeekatwadde ate otomanye katwadde toba na mukozi buli kintu gwe okyekolera ekatwadde nsanga mwana mpugwe ngenze nnokukola mirimu gyange. Pulo ate pulo abadde ki? Ati njagala kumanya abakozi batya bakomye ku owayiba otomanyi ofa omuntu kyenatandise oyinza obutawunzika kyewatandise. Ate besigwa weebuulirire kale tebe bannange maliriza watandise kino okite weebuulire ogenda okola emirimu kyentegeeza. Mukama Katonda neewuunya bannange ente enzungu okuvaamu amata ameeru nakyo kikulu. Yeriwa naye nno tebesigwa olina ekizibu. Omusirikale yazaala omuzungu sibagambye abapaledi la hawula wala quwwata illa billah. Terwali lutalo yajjayo ndoza bataliyoni y'amasasi magazini bibiri magazini ekyali mu kirakati bannange omukazi yakanye kwebuuzako kisoboka teri kyasoboka naye gwe kisoboka ekiki omukazi omuddugavu okuzaala mujasi ng'azadde muzungu. Katebe kankubuuzeeko kyembuuza kati kuno ku Dino Road kuno konna kuliko atamanyi bitukwatako ku ngeri gy'onyunyiriza n'onyunyiriza ebino n'onyunyiriza ebino kati waliwo atamanyi bikwata mu nnyumba muno ani ebitukwatako ffenna atya mpozi nga mupya nga mupya nga bazejjo nga be batatumanyi sirina kyesi bagamba naye mbagamba bwakungulu mbagamba buno bwakungulu ngaera omukyala alina ki ate tulagawa olwo bwomunda bwe buluwa bwebubulayo ekintu kyonna kimanya bitukwatako okujjako nga yazze jjo yatatumanyi. Mbagamba owa boda waswa atutegeera bulungi pulo atumanyi ono omwana eyatwala akasimula kafaaka omwana eno eyatwala akasimula kafaako ebintu naye atumanyi ebinabinabina bitukwatako abimanyi si byonna buno obwokungulu gyokulemera bonna bamanyi ebitukwatako pasi nga bazeewo omudaala omupya wangi bonna owamanda amanyi ebitukwatako owamanda Hajati nze gwe banjagala okufa buli abanda bano nga leero oleseeyo kaki leero mulina wangi kale mmayinza obutayagala munnamawulire waabwe ayi ni munnamawulire agabatuusa ate nga gava ku ssoosi. Salaamu alaikum Hajati mpozi ng'oyo mupya yatatumanyi ekyo nakikuba mwattu ate akampadde butasoma buno nandibadde munnamawulire ngasobola.